Olwokutaano nga 27 omwezi oguwedde, poliisi yazingako omuzikiti gw'oku Usafi mu Kisenyi n'egomba obwala mu bantu 36 abateeberezebwa okuba nga beenyigira mu butujju. Poliisi yasobola n'okutaasa abakyala 18 n'abaana 134. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi enoonyereza ku misango Vincent Sekate, poliisi yamaze dda enteekateeka z'okuddiza abazadde abaana be bamaze okukakasiza ddala nti baabwe. Omuwendo gw'abazadde abaakakola sitaatimenti ku baana baabwe baakawera 20. Twabaprofilinze, twabagyeko zi fingerprints, byonna ne statement zaabwe twazibagyeko. So now tumaze process okugiyitamu yonna automatically tujja kuba tubaddiza family zaabwe. Ono ategeezezza ng'abaana 3 bokka ku baana 134 poliisi bw'emaze okubaddiza abazadde baabwe oluvannyuma lw'okwekakasa nti be bazadde abatuufu. So far ndoza abaana nga 3 betwamaze okubanga thale tumaze obascreeninga abazadde baabwe abaze babaclaiminga nga tumaze ddala okukakasiza ddala nti bano abazadde abazadde bano be bazadde baabwe yani bano abaana baabwe abo abaana 3 bamaze okuba nti tubaddiza abazadde baabwe. Sekata agamba bwe kinaaba kyetaagisizza n'endaga butonde oba DNA ezijja kukolebwa okulaba ng'abaana baweebwa abantu abatuufu. So far tetunaba kubaawoko DNA test gye tukola maybe maaso eyo nga investigation zaffe bwe zigenda mu maaso maybe bwe kinaaba kirina sasa tujja kuba tuzikola. Of course tugenda mu maaso ne tuverifyinga ddala okuza ddala birth certificate gy'oleese ntuufu oba si ntuufu. Tumubuuzizza obanga abawala baakebeddwa obanga tebaasiigiddwa birwadde birala n'ategeeza ng'abasawo baayo bwe bakola obutaweera okwekebejja n'okujjanjaba abaana bano. Sola agenda mu details kugenda kumenyamenya nti bano baaliwe bati naye kiyinza okugamba nti ttiimu yaffe medical team yaffe ekola butaweerwa okulaba nti bonna abayinza okuba nga balinako ebirwadde ebyenjawulo bafuna obujjanjabi bwe beetaagisiddwa okuba nti bafuna. Ebbanga abaana bano lye banaamala nga bali mu mikono gya poliisi terinnamanyika nga lijja kusinziira ku kunoonyereza kwa poliisi n'abazadde okuvaayo okuwondera nga balaga obukakafu ku baana baabwe. Abamu ku bano bali key witnesses betwetaaga olusamu baadde balaba ebintu bino nga bigenda mu maaso so tukyabeetaagisa okunoonyereza kwaffe. Abaana ababuliddwako abazadde abanaawondera poliisi yakubakolera enteekateeka ng'eyambibwako ebitongole bya gavumenti ebirala. Tulikwataganira wamu ne Ministry ya Labour okulaba nti abantu bano bali rehabilitatingibwa n'okuberealocatinga mu kifo ekituufu pabula ekiyinza okusingako neggwa gye babadde bakuumibwa okulaba nti bafuna ebisaaniddwa okuba nti babifuna basic things mu bulamu bwabwe. Bwe twogerera omuzikiti gw'oku Usafi gugumbyemu abapoliisi era tebakkiriza muntu n'omu kusaalimbirawo. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.